لا تجد قوما. يؤمنون بالله واليوم الآخر، يوادون من حاد الله ورسوله، ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. الله ناقام أنت أولئك كتب الله أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه وأولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى أقامت تشري باو تشي سبوكا ولو تشي بانغوكا كسانت يابان تابو على الأخص أتشي كوزي سيو ممو أبو الله بأقامة tuchiri ba watu lisanga bantu mulembe bantu bakiriza Allah subhanahu wa ta'ala mubutufu boku mukiriza ngaba kwana ngaba sembeza emikwana ejo munda abo abalabe ba Allah subhanahu wa ta'ala no mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaba bafula abemikwana ejo munda emikwane jawa ngababa twalira nga mukwano gw'omunda ng'osobola mu ye mukwano gw'osobola teresa ekyamacho toli basanga yonga ddala mu butufu bakkiriza abamazi gw'ono sanga nga akola bwatyo question mark kupukiriza bwe oyo tali mubaki tegerekeka. Tugenda musanga era gono sanga ngali bwatu na ye chemunyisa ya gamba nti wala ukanu aba ne wankubadenge echo abachikola kubazadde babo ababazala. Lwaki Allah kuletera ekintu ekizito? Allah bwakuletera ekintu ekizito aba ategeeza obukulu bw'ekizito ekikisinga ku kino kyayogerako. Simanyi oba ntegerekeka nakusawa zimpeddeko sisobola awantu wano bategerekeka. Allah subhanahu wataala agambye nti walau kanu aba'ahum ne bwankubaddenga babeera bazadde baabwe waliyo omukulu asinga mukwagala mukukofula omukwano okusinga muzaddewo tewali kati oba tewali kitegeeza nti okumufuula mukwano nga bw'ataba musiraamu tokkire ekyo kyekisinga obukulu kyekisinga naki n'obunene obutamukwano kyekyebbeeyi okusinga okumukwana nga siki. Abanyonyozi ba Qur'ani baagamba nti sababu nuzul zeno aya zaali ku basahaba basatu mu lutalo lwa Badri naye ekiri mashuhur أغرب المفسرين أبانج مبا مفسرين باغا مانتي يا إنو آية يككو صحابة قبيتا قبيتا عبيدة ابن جراح ابن الجراح أبو عبيدة بارك الله فيك كبانغا يمسجا يكاد يرابي بواكو أبرون جنيو نغاكو آتماكو متوغواتا توام زارا يوم بدر tata wako lati era kigambibwa ekintu kino yakikolanga Umar ibn al-Khattab ali mu masoge bwati amutunulira nomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngakola ki ngamulaba masoge omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam la shakka fi dhalika annahu kana min bashar ibn adam yali atunya ino mutayina ne wakubadega yali akako akibwako wahai ne yasoka kubaira muntu nga mwana adamu ngaffe chaba sura walabu liyo mkubwa kubango nwe mwana ya soka kugamba jitawo na ambu gamba nti ashadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad al-Rasulallah taflahu
kakasa nti Allah aliomu nomuweka Muhammad sasana rogendo kuona maso gange tata we yebu zaabu za gamba nti ono mwana wange tewala iteno omwana amudamu ekirala kimugamba omuzeyi tachogera chidemu okukusana tachimuga na gamba kakati kila mikono omusajja ye mulabe mutufu nyo wa Allah nani nomuweka Muhammad sasana ekiso yagenda okukisanga kiri kubulago bwa tata we mutone gugwa wali namujja kensingo abantu nulane bagamba kino kika au Allah nasa aya ngakaka sechi kolwa chachi obutufu namazimaga Abu Ubaida Amr ibn Jarrah bin Abdullah ibn Jarrah chakoze nti kyekitufu kati okufa kwa muzadde omukafiri ngati okufa kwa kuise ku mukono gw'omwana omusiraamu changu nyo kirungi nyo kya bei nyo okusinga okubeera kwa muzadde omukafiri okukwana omusadde omukafiri atali ki kati olwo atali muzadde Allah akbar nagambye tikiyinza okuba ekizito mu matuuga ffe naye nga gigaki kyetaagira ddala tukikwate kubanga bwe busira era obukisembezaayo n'obutakiyiga n'obutakyogerako bye bituleetedde obubenje n'obulabe bwe tuliko ku ssaawa eno era nze natidde nnyo natidde nnyo era we nafunidde nti Allah bw'aba akyampadde obulamu nga nkyasa ne ntuuka okufuna kyansi etuula wano kanzije nkyogereko Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okifuula ensonga y'okulongooka kwange nammwe mwenna oba okwabamu mu ffe ne bwe tutalongooka kasita amazima gaba gakoze ki mwalabye mwenna nkakasa ku social media mwalabye mwenna ku social media ewaffe Uganda ng'abantu basaba obwenkanya ku gavumenti oba kiina kyekikola naye nze sifuddeeyo abantu basaba obwenkanya ku ki ng'abasaba obwenkanya basiraamu ng'abali waggulu bamasheekhe basaba obwenkanya ku ki gwe basaba obwenkanya yaani Petero atayina bwenkanya gwe basaba ki bali mu kunoonya endaawo enume ne bweba nume ne bweba ndaawo baagala gikamamu amata badakafuna tekiriyo tekiri bawo teri mukkiriza asobola kubeera nantegeere eyo era bw'okitegeera oba ofunye obuzibu abasiraamu obwenkanya tuwagala eryani eri nannyini bwo bwafunanga obwenkanya mu mukafiri wallahi weewuunye nnyo wekanga ekiri emabega y'obwenkanya obwo bw'onoofuna obwenkanya bwonna nga buva eri omukafiri atali musiraamu atakkiriza Allah subhanahu wataala atakwana abasiraamu atali mukwano gw'abakkiriza awakanya Allah subhanahu wataala n'omubaka n'eddiini n'abakkiriza n'omufunamu obwenkanya weegendereze kebere emabega yambwenkanya obwo wajja kubaayo ekirala lwaki nti Allah subhanahu wataala ye nannyini kwogera mazima Allah subhanahu wataala ye nannyini kwogera mazima يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم ودت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر الله سبحانه وتعالى تلاير له أتقانا تويك كساتبوري لاتبوري لما زي ما أبوينك أن يبقى بانتا يقام بانتا بانتا بكرزا موابا سلامو
temukwa atanga bantu batali basilamu abalabe ba Allah subhanahu wa ta'ala kuwafula mikwano ruwachi la ya'aluna kumul khabara tebabe agali zakantu kalungi naka kati gwe gosaba obwenkanya gosaba obulungi okukusiba nokukukuba nokukuta byebwenkanya jali wallahi okukusiba okukuta okukukuba bwebwenkanya okuva jali byo oyina okulinda okuva eri omukafi naye bwe ofuna yokukuwolereza n'okukuleka n'okukwegendereza kebera mu imaani yo kebera mu bukkiriza bwo mulimu ekintu ekitali kituufu buli lw'onooyimirira ku la ilaha illallah wallahi oli mulabe watali musiraamu era ekijja okuva gyali kukutta ekijja okuva gyali kukusiba ekijja okuva gyali kukukonkona buli wamu era bwe kikutuukako teweewuunya tegeera nti awo alhamdulillah imaani yange eri muki teri bwenu ya akhir karimu tekisoboka kebera aya eri maaso geyo aya allah subhanahu wataala tugamba ti intamsaskum hasanatun tasuuhum buli lwe mufuna ekirungi ekibasanyusa ekibawa emirembe nemutebenkera tasuuhum bo banakuwala kibanakuwaza bafuna obuzibu mu myoyo gyabwe tebatereera baba balwadde wa intusibukum sayiatun naye singa bamala okutuukibwako ebibanyiga okubookya amasanyalaze okubatulugunya okubasiba n'okubata yafurahu biha addawali n'agamba mwagala eyasa omuntu tumukolere ki tumukolere kacyayi tumuteremu sukaali awamu n'ekyo nze naawe netuyimirira wali gwe tugamba sebo twagala obwenkanya kwata buyina kwata buyina kati ekizibu ekyo kireetebwa okuddira abatafuulirwa mikwano okubafuula emikwano allah baatulagira tekitegeeza nti obutabafuula mikwano kitegeeza kubalwanyisa nakubakolako bulabe la sikyekitegeeza sikyekitegeeza wabula kitegeeza kubeera nabo nga tubakowoola tubalaga mazima tubakowoola badde eri obusiraamu tulina muamala bainahum ogukkirizibwa okutunda nabo okukolagana nabo mu nkolagana ey'obusuubuzi n'embeera ey'obulamu bwanjaleebe muluma muwe mu ddwaliro mujjanjabe n'ebirala byonna mulaga empisa ennungi naye tomufuula mukwano gwo gwowa kyama kyo buli lw'omuwa ekyama kyo bwomuwadde ekkuba ery'okukugunda nsaba allah subhanahu wataala atuteeke mu baddu dakiika 8 ze babadde baŋŋambye zaayiseeko naye baddu ba allah subhanahu wataala teri kikulu teri kintu kya bbeeyi kyetuyina nga busiraamu obusiraamu bwo kyekyebbeeyi kati faayo nnyo okutegeera ebintu ebinywezaawo obusiraamu bwo era obiteeke mu nkola ebijjawo obusiraamu bwo obitegeere era obyewale obyewaze n'abantu bo obyewaze n'emikwano gyo bijja kutugasa ffenna nenkomekerezanga mbagamba nti obwenkanya bw'omusiraamu abusabawa ye nannyini bwenkanya obusiraamu obwenkanya abusaba allah n'abusaba ne bannannyini kuba nabo bebaliwa be basiraamu bw'omala obusaba allah kati awo ogenda mu basiraamu n'obasaba obwenkanya naye obwenkanya omusiraamu tabusaba atali musiraamu kuba tabulina obwenkanya bwe gy'oli kukutulugunya obwenkanya bwe gy'oli kukutta bw'aba tabikoze aba takoze bwenkanya bwe gy'oli ye tumugamba ono singa tusobola ono singa tusobola tunoonya amakubo agatuusibwako gatusobola omutuusaako ne tumugamba nti sebo siramu kava mu buli azaamaanya kwabo ababisobola so tetumusaba bwenkanya nga olulimi lwakyokutegeera lwerwo
tajja dutegera olwensonga laba waliwe kintu kimunga sikusana kitegera kyokyogamba waliwe kitekira kitusobolo kyetuyina okutegera abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala eno kaida tuyina ogitegeera ensonga lwaki Allah yatuwa obusiraamu nga ddiini yakusoma mulaba bino byonna ebibeerawo ebyokwekalakaasa social media nabiki mwana wa ttebe tebiyina kintu kyonna kyebizza tebiwonya tewaliwo mirembe nabwenkanya nabutebenkevu bwali buyise mu kwekalakaasa tewali ate ekirala kaida namba omuntu yenna omukulembeze gyava ne gyakoma omukulembeze abeere mukaafu abeere mwononefu nga musiraamu abeere musiraamu omutuufu wonna wakolera ensobi tebamugonjoola ku social media tekiriyo era omuntu akwata ekkubo eri aba akutta ekyenyumi na busiraamu omukulembeze tebamugonjoolera mu lujjudde lw'abantu omukulembeze bamugonjoolera eyo kwaba abasobola omukola ki abasobola omutuukirira kituufu amazima gayina okukwogerwa omukulembeze nebamugamba munange wano okozeemu okoleza ensobi bweti ne bweti olidde obulyazaabwe bweti ne bweti naye nga abamwogera naye beba abayina rights ezokola ki ezokwogera naye naye buli lwokijjayo n'okiteeka mu lujjudde oba ogenze kumwogerako kukwononera ddala kubanga akikwata ngaamukkakkanya onfu si ya siraamu ati kati nze ndi kubake nze wendi mukunyumya nabo byendi mukunyumya nabo nyumya nabaki nabasiraamu era byembasomesa buki busiraamu nze siri ku demokurasi y'abatali omusajja omu yali ayogera mu kitabo kye bamunyonyoleddeyo ogaanyi ebyo tebikwatako omu yali anyonyola mugundi mu bano abantu bebayita abantu b'okwogera abafalisafa nga balina discussion gye bali mu kwogerako naye ngaekwata lughawi ne sharif naye omusajja omu yatandika n'aleeta asimanyi wano bagamba webatyano baganda bwe bati omumanyi yamubuuza ekigambo eki kimu yamugamba yamubuuza yali baali boogera ku kigambo al haqiqa wale al haqiqa wal majazi majazi lughawi haqiqa shar'i tegerekebe kati nga bali ku kigambo al haqiqa wal majazi naye omumanyi yabuuza ekigambo kimu Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bigambo byabwe byogera boogera mu majazi oba boogera mu haqiqa gw'omuddamuzi boogera haqiqa Allah bw'aba ayogedde aba ayogedde haqiqa kuba shere teeka kati ababa jazi tubaleeta luvanyuma mukutunyonyola kigambo kya naye tetubateeka mu shera kubanga omubaka Muhammad saa sallam tayogera mu majazi tayogera muki byayogera bibeera hadisi zibeera haqiqa ayati zibeera haqiqa kati n'olwekyo ffe bwe tuba twogera wano tuba twagala bwe tuba twogera ku basiraamu n'entambula y'omusiraamu gyayina okutambulamu bannange dakiika nazibaze dda munsonyiwe ne bakama bange munsonyiwe barakallahu fikum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.